tubalamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo. Gano ge mawulire gaffe mu bitontome nga gakusomerwa Survivor ne Lady Slyke. Tuula, kalira, wuliriza, nyumirwa amawulire. Ebivuddeyo mu bakugu bitutegeeza nti waliwo ensonga ey'okwegendereza wampologoma ali mu buzibu. Ebibira mwasula bifuuse enku, obungi bw'empologoma bukendedde. Tuveeyo tumuyambe kisaanidde. Tukoze tutya okuyamba ensolo kubanga tuzimaliddewo amaka kino kitalo. Omwezi gwa Musenene nga 3 lwali lunaku lwa byafaayo era abalambuzi buli nsi baavaayo okwerabira ku mwezi nga gusiikiriza enjuba kubanga kino kibaawo olumu kati nno n'olaba embaga obudde bwafuukuuka enzikiza n'ekwata buli omu n'asattira abalambuzi ne beetala abamu olwo ne batunula ku kasana akeememula ne beekuŋŋaanya ng'akowa ye yeetegula obutazina maaso ng'abamu bakozesa buveera n'okwewala trakoma maaso kulwalalwala. Enguudo baakola ne bazinyiriza ewatali abagamba nga beetegekera okulaba ekivvulu kya Katonda. Waabaluseewo obutabanguko ku lusalosalo wakati w'ensi za Uganda ne Kenya. Entabwe eviira ddala ku mafuta agaazuuliddwa etulukana. Amawanga galwanagana ettaka litwalibwa abakaramoja n'abapokooti be bafiirwa bavudde ku mulimu ogw'okulunda ente. Ne badda mu lutalo kati banoonya ssente. Abakyala mu Saudi Arabia kigambibwa nti tebakkirizibwa kuvuga mmotoka. Munnange buli nsi n'ebyayo. Era kigambibwa nti omukyala okuvuga emmotoka e Saudi Arabia abannaluwali naye bo bagamba nti ddembe lyabwe era beesuddemu akambayaaya ne bawanika obutambi ku mutimbagano gaggadde nga beediima olw'okusosolwa okwenkomeredde ng'era bagamba nti tebalina buzibu n'amateeka ga sharia oba ag'enguudo. Abawala basosolebwa mu mwezi gwa Kalema, abalenzi b'effujjo ne babalemesa okusoma kubanga abawala bano tebalina busobozi obugula obwero ne bava mu ssomero. Naye ekyo ekizibu kifuuse olugero kuba abawala bano beekolera obuwero n'okubutunda, beekolera ensimbi n'emisomo mirungi. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma. N'olulala tuula olindirira amawulire amalala agookya. Sigadde nze Survivor ne Lady Slyke. Gano ge mawulire ku ngoma. Wulira amawulire, tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva mu studio paka ku street. Ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma.